Lwa Wednesday era saawa ezo weziwera ng'otegeera kyomumbeja Jackie mbanyingiddewo mu program yo enganzi ate nnungi ennyo ddala business of the 21st century. Naye leero omulamu ogwa leero tugenda kugamba business ya leero eri etya oba kale giyite business ey'ekyasa ekyabirimu obumu bagikola batya etambula etya mwattu ofunyemu otya wekumire ku TV tovaako wetukomawo tulina omugenyi oba omukugu agenda okuba atubuulira engeri gye tufunamu mweno business etuyambye etya gwofunyemu otya kutula butuuzi wansi kukwata ku ssimu yo kola ku ssente make some money katukomewo mu ddakiika ntono. Nga bwe nabagambye omulamwa gwa leero tugenda kuba tutambula business ya leero oba business ey'ekyasa ekyabirimu obumu ebeera etya kuba luli eri twali twamanyira ziri zi business tugambe ogenze mu katale oguze amatooke go oguze emmwanyi oguze omuceere naye ku luno ebintu bigenda bikyuka ebintu bigenda biva mu analogo bidda mu digital kakati okola otya otuula butuuzi wansi na ssimu yo aya bus business ebetandika nange nabagambe nga sinagenda mu bulango ngenda kuba negattibwako omukugu omu akwasaganya business emu ku business zino zebakolera ku ssimu oba computer oba katugambe digital kind of world agenda kutugamba amanya ge afterwards atunyonyola ebibuuzo ebimu later on ogenda kuba okuba ku masimu omwebuuziseeko naawe business ogikola otya oba osobola okufunamu otya nange negatiddwako omukulu ono mu studio sebo tusanyusa okulaba kale nyo ya jebaleko sebo nawe jebaleko sebo ya nze Kayuwa yes sayuse okuba kolerera mu studio yaffe ya Standard Television njagala okusaasira abo abafunye obuzibu mu wiiki eno nga bwetambula tikibi nnyo ate era njagala n'okusanyukirako abo abafunye essanyu ti mwebale okubeera nti mulina essanyu eryo. Wiiki tetambudde bubi kulwange tenaba kutambula bubi etambula bulungi kubanga ebintu bingi byendaba ebigenda nga bitereera buli olukya naye nno njagala okwebazaako abantu baffe abalaba programu eno mukyala Jackie waliwo abantu baffe bangi waliwo abantu abali saidi y'ebuyukwe bankubidde nnyo amasimu lugazaawo mukono waliwo n'abalala abali Entebbe Luweero Kawempe Makindye Mpigi banji batukubidde nnyo nga bagamba program bajja nabe Butambala era waliwo n'abali e Butambala awo bali mu kulaba sheno bagirabira ddala
n'emityana. So njagala okutwala omukisa guno okubasiima mwenna nti mwebale nnyo okuwagira Standard Television, mwebale nnyo okujagala, era njagala n'okubasuubiza nti tugenda kufuba nnyo okulaba nga tunoonya ebirungi ebisobola okuyigiriza abantu baffe, si kulaba bulabi TV n'olaba kifaananyi n'olaba muntu kwogera n'osanyuka n'ogenda, wabula okulaba nti ofunamu obeere nga olina kyoyigamu, ate ng'ekyo kyoyigamu osobola okugenda n'okikozesa eyo naawe n'osobola okuba nti ofunamu amagoba mu ngeri ey'enjawulo. Kati olwaleero nga bwe tugambye tugenda kubanga twogera ku business, naddala business eno ekyasa ekyabirimu ekimu yeri etya, omuntu ki kyeyandisuubidde, era bingi nnyo ebisobola okusuubirwa omuntu, naye nga ku luno tugenda kubanga tutambulira nnyo ku ngeri oyinza kutegeera otya tikati nange ndi mu mulembe ogwa digital, kati nkyuseemu byembadde nkola side eno nyinza okukyusaamu kati nengamba kankole ku kino oba kanjige ku kino, naye nga mu byonna ekisinga okuba ekikulu ennyo kwe kuba nti omuntu ateekayo ebirowoozo eby'okuyiga, nti okuyiga tekuggwa, kubanga omuntu atandika okuyiga nga ddala akyali muto, emyaka egy'obuto giba mingi, omuntu wazaalibwa ayiga okulya, n'ayiga okutuula, n'ayiga okwavula, n'ayiga okutengerera n'okutambula, n'ayiga okwogera, n'agenda mu ssomero ne bamuyigiriza eby'essomero, n'alivaamu n'atandika okuyiga ebyokukola, ebyawaka, ebyokufumba, ebyokuwasa, byonna byakuyiga bingi nnyo. Kati abantu abamu abazanyidde mu kuyiga kyova olaba nti basanga obuzibu bunene, nga oluusi ayinza n'okulemererwa amaka ge. Bw'aba mukyala ne bamugoba, omusajja yamuwasa naye neyeesanga nti tasobola kubeera naye olw'ensonga ebintu byakola si byebyo omusajja byabadde asuubira. Kakati aba teyayiga. Ate n'omwami bw'aba nga tayize nga tawaddeyo budde kuyiga, oyinza okusanga nti era abakyala ayinza okuba nga bamuddukako buli kiseera. Nti omukyala bw'ajja awaka ekiba kimujje ewaabwe n'ajja abeera naawe wabeerawo ebintu by'ayagala, naye ate bwe bikulema okukola kugamba nga tomanyi, era oyinza okwesanga nti oyo akudduseeko n'agenda. Kati toyize, tosobola kulabirira kintu muntu, tosobola kumanya nti kakati omuntu yeetaaga kino naawe n'okola ekyo. Kati osanga nti abasajja abali bwe batyo nabo balemererwa ebintu bingi, famire ne zibalema, oluusi oli azadde abaana naye ne bamulema n'okuliisa, ne bamulema n'okukuuma awaka, nga bonna n'awaka wabatamye, ne badduka ne bagenda. Kugamba bw'obanga tutaddeeyo obudde kuyiga, ebintu bingi nnyo ebyosanga nti bikaluba. Kati bwe bidda ku sayidi ya bizinesi, abantu abasinga bangi bamanyi ekintu kimu, sente. Era bw'obuuza nga wakuŋŋaanyiza abantu aneyagala sente, abantu baga yenze, olaba abakkiriza abazagala babeera bangi, naye ne beerabira ekintu kimu nti olina okuyiga bwe bazikola. Bazikola batya? Togenda kuva eri ozironde bulunzi ng'alonda ettaka, oyoole ng'ayoola enfuufu. Tekisoboka. Olina okumanya essente bazikola batya, okuzaagala kirala naye n'okuba nazo oba okuzifuna kirala. Ate bw'omala okuzifuna ate olina n'okuyiga okuzikuuma, kubanga bw'omala okutunuulira, bw'oba oyize nti sente bazikola bwe bati, ate olina n'okuyiga engeri gye bazikuumamu, bazisaasaanya batya, osobola otya okuzikuuma,
neobeera nazo bwobanga ozaagala nobeera nazo ebbanka kubanga bangi ate abazifunye naye ne zibaggwako n'asigala nga talina so kati ekyo kyonna kyetoolera mu kuyiga kyova olaba nti kati programu nga zino programu ng'eno eya 21st century abantu beetaaga nnyo okugyekuumirako kubanga tulina ebintu bingi nnyo bye tuyigiriza ng'ate ddala bigenda kuyamba abantu baffe omuntu alina okumanya ebintu ebiwerako nze abantu mikwano gyabwe ntera okubeera nabo ntera okubagamba nti sente okuzifuna oba okuzikola kizibu naye ate kizibu nnyo okuzikuuma yes yes kati okuzikola si kyangu naye ate okuzikuuma oyinza okumala okuzifuna nofuna ezofunye nozifuna naye okuzikuuma nezibeera nga weeziri ekyo ate kyekisinga okuba ekizibu okuumya otya sente oba buli omu ajagala naye ate ojja kusanga nti buli omu atunulira munne okugimuggyako kati jeki oba olina sente ate waliwo atunulira nti azikugyeko atya kati ekyo olina okuba nga ofuna amagezi oyige ofune obukodyo obusobola okukuuma sente kati lwaki olaba nti ngaffe wano twasala amagezi okuleeta programu ng'eno the 21st century the business of 21st century sigamba nti twagala nnyo okweraga oba kwejalabya oba kukola ki naye okulaba nga tugezaako okuga nti katuyigirize ku bantu baffe ate naffe twongere okukola research ku bintu bino ffe tubadde mu bizinesi emabega yonna mbadde nga mu bizinesi za analog etunda kino amagoba ago bwe gati tunda kino ofunako kino n'ogenda bwe ntunda product yange ng'eno nenjifunaka nenjiguze mutwalo nenjitunda ogumu ekitundu nenfunako 15 nga byenkola ki ebyendowooza naye kakati aye nosanga nti ate abantu bangi nabo tebaagala bino bintu byakukola ki byakutunda naddala biba nti byakufulumamuuko muntu agende ebwebwe abeeko kyagula oba kyatunda oli akirabanga nakyo kikaluba abantu baffe ennaku zino omugamba nti genda otunde oba kwata kino genda ontundire ofuneko amagoba bintu byakugenda kutambula ebyo genda kukutunda ndi gwe omulimu sigusobola okitegedde baagala ebintu nti tuula wali mu ntebe omwezi ngenda kuwa sente bweziti ebyo sibe mwagala kakati naye ojja kwesanga nti si byangu byonna wabula ate omuntu atunda alina kyatunda ate ye aba n'obwangu bw'okufuna sente okusinga atalina kyotunda ng'olindiridde bulindirizi okiraba so kati ffe awo naffe twavuddewo mu bizinesi zino oba mu bizinesi eno the 21st century tulina enkola ey'enjawulo whereby nti omuntu asobola okwekolera sente ze oba agenze kutunda kyatunda oba tatunze asobola okusalawo kiki kyayinza okukola guno omulembe gwa digito gwatabuse nti omuntu yekwatira essimu ye bw'ati n'asobola okwefunira sente ng'atudde awo sente nga ziri ki akatale konna nga kali wano ku ssimu ye kyova olaba nti mu puroguramu yaffe omwo ojja kulabamu trading online n'ebirala naye omulembe guno bw'obanga otunulidde kati essimu eno oba eno smartphone omuntu agikozesa atya abantu abasinga obungi simu bazigula naye kibazikozesa ekyamaanyi kwe kusaasanya yes zisaasanya busaasanya sente kati mweno bw'obanga otegedde eno saidi yaffe gye tuli ate eno essimu ya smartphone tugamba nti eyo esobola okukolera sente empitirivu nnyo yes mu mikwano gyo gy'olina osobola okwogera nabo nga olinayo nga oyogera nabo ku ssimu kuno naye ng'ate obabuulira biki bayinza okukola ne bafuna sente nga bakozesa eno essimu okuva mu bitundu ebyenjawulo oba bali mu ggwanga mwoli oba mu ggwanga eddala okiraba
nga bakola ki nga bali ku side eyokuba nti bagoberera biki ebigenda mu maaso mu nsi nti omuntu asobola okukola obusuubuzi ng'akutte essimu ye yes n'agula ebintu okuva mu nsi emu okugenda mu nsi endala nga tavudde waali yes kati enkola emabega eri tebaddeewo okuba amasimu n'okola ki olina gamba kale lwolijja tulyogeraye kati olwaleero ng'olina smartphone osobola okukola bizinesi zonna ng'otudde ki otudde awo oli ayagala okulabako ng'okola video call nga mwogera conference calls ng'oyogera n'omuntu olwaleero ali mu America ng'otudde wano neogattako n'omulala ali e China n'ogattako n'ali e London nga nemukola meeting yamwe nga muli kuki ku ssimu kati oli abadde yandikugambye nti ate tambula ojje wano simanyi kakati bwe bulijja tuteese ate ononye visa ononye era ticket ononyeza hotel ononyeza okulya kati ebyo byonna oba obisazeeko ng'okozesa ki simu kakati nno awo omulembe guno we gutuuse nti ebintu bikyuse nnyo era kyova olaba nti kati gye tulaga mu maaso ebintu ebirungi bingi bigenda kubanga bya layisi ng'oli asobola okukola product ye nga nnungi nnyo naye ng'ate bbeeyi ya wansi kuba okuvuganya we kulagaawo kubanga ye agenda kukugamba nti toteekako tojja kuba kati omuntu abadde nga agenda okugula engoye ekyokulabirako agenda okugula engatto e Dubai oba e China alina okuteekamu biri bye twogedde eya tiketi visa twala tugende kwebakaku ebyo byonna olina bibajetingira kati zogenda okutunda amagoba gano oba ekintu kyogenda okugula ate oleeta otunde olina okuba nti okibalirako amagoba agavaawo olina okugabalirako bino byonna byogenda okukozesa oba byogenda okuspendinga kiba kitegeeza nti bwobanga obadde okigula nusu 10 olina okwongerako zino zospendinze zonna n'ozigatta ku sente z'okozesezza okugula olyoka omanye sente meka z'osaasaanyiza n'olwekyo ogereke sente z'ogenda okutunda olyoka ofuna amagoba so kati mu ngeri eyo enkola eno ffe ate gye tuli mugundi mu digital world ebintu ogenda okwesanga togenda kugenda mu ebyo oddira zonna zewandisaasaanyizaawo weeterako bwetezi internet yes n'oyogera n'abantu bonna n'obagamba kati gira shipping ebintu byange ebyo ne babikulaga n'obikulaga babipakinze buli kimu ne baleeta ne bakola ki ne bakuteera awo yes kati kiba kitegeeza nti mu buli ngeri yonna gwoba omaze okukatinga costs zonna ezibadde zigenda okukola ki kwegamba sente zewandibadde osaasaanyiza zate zisigadde mu nsawo exactly so kati enkola eno nze era ngenda kubategeeza kubanga oluusi ebintu ebimu togenda kuba nti obinyonyola byonna ku mpewo obimaleyo naye nga kati ffe tulina ofisi yaffe ku kyamutawaaza awo omwaliro ogusooka nja kukubiriza abantu abaagala okukola emirimu abaagala okutandikawo emirimu abaagala okuyiga okukola bajje tusobole okukola nabo tulina enkola nyingi nnyo zetutaddewo abaagala okuyiga engeri ki gy'osobola okwewolamu ssente tulina microfinance osobola okwewola ssente yes ku mwaliro ogusooka tulina tukuyigiriza ngeri ki gy'osobola okuba nti okikola niweewola ssente n'ofuna ssente z'okozesa ate ekirala tukuyigiriza ngeri ki gy'osobola okukolamu emikwano okwetoola ensi yonna n'osobola okutandika bizinesi nga obadde tolina capital naye n'otandika ki capital n'omufuna kibeera kitya capital nga tolina capital kubanze nga business zonna abantu ze bakola olina okuba ng'olinawo akasenteko maybe savings or maybe no eriyo abantu abaliwo nga abali awo nga talinamu sente yonna
naye nga mpozi zasobola okufunayo zakutambula onaku avudde awaka najja mu town naye nga nazo zituuka ekiseera nezikolaki nezibula kakati abo tubayamba nti tusobola okuyambako n'oyiga engeri ki gy'osobola okukolamu emikwano kola emikwano n'osobola okuba nti mu mikwano omwo ate ofunamu ki ofunamu sente n'osobola okutandika ne tukuyigiriza nti emikwano ogikola bwoti otandika bwoti nobwoti emisomo egiri tubasomesa abantu okiraba kati ate waliwo abamu abaagala okukozesebwa nga ye yamanyira kukozesebwa kati abo nabo tubayigiriza banja musaala tubayigiriza nti osobola okukola bwoti ne bwoti gwe naawe omulimu n'ogufuna okiraba so kati mu ngeri eyo tujja kwetaaga abantu ab'enjawulo abayinza okuba nga beetaaga okukola tubayambeko kubanga engeri yokka gye tuyinza okuddiza ku ggwanga lyaffe abantu bangi nnyo balowooza nti emirimu giri mu gavumenti yegenda okubawa emirimu era bagende bafuneeyo emirimu kakati wewa tebabawadde ate ne banyiiga nnyo obusungu ne babuuza ne ku balala ne bavuma naye ne bafuuka nababbi abamu bali mu kuba bannaabwe butayimbo bakola kiba ebintu ebyo si birungi kati kiba kyetaagisa n'obanga kati ng'eno STV kirungi omuntu n'agitega n'asooka amanya nti waliwo engeri gyenyinza okuyambibwamu waliwo abantu nga bano abasobola waliwo abantu abalina omutima gw'eggwanga nga tusobola tetuli awo nnyo okugamba nti ompadde mmeka nkubuulire kino tekyetaagisa ojja nenkuyigiriza kugwere nenkulaga ku bwereere nti osobola okukola bwoti ne bwoti n'otandika okiraba so mu ngeri eyo tujja era tulina n'enteekateeka tugenda kuba nga tulina bintu bingi bye tugenda okukolako tujja kwetaaga abantu bajje basobole okumanya nti oyiga otya kino oyinza kukikola otya ofiisi zaffe ezigule awo tugenda okutandikira naye nga tetunabagenda wala nnyo katusooke tugendeko mu bulamu bw'abakama baffe wetukomawo omukugu akyali naffe akyagenda tunyonyola ku business I'm actually enjoying kuba nange njiga kinene nnyo kyembadde simanyi osobola okugaggawala n'essimu yo just by the touch of your phone oba asazewo okutuyamba ffenna nga bwe tuli okufunamu mu mikwano nga wali omanyi nti emikwano osobola ogifunamu oba kubeera bubeezaawo kunyumya mboozi kuba lwali ate kino kyabadde kitya ate tulabe kazannyo ki ate bikoze bitya you can use those friends to earn actually a living kati temuvaawo bwe tukomawo tugenda kuba nga tugenda mu maaso ne programu eno nyumiddwa kandowooze naawe munyumirwa. We'll be right back. First time in Uganda, we are launching a virtual online trade show. Can you imagine having a trade show on your PC, on your mobile phone, 24 hours, 7 days a week, 365 days a year? Stack Online has made it possible. Log on to www.stackonlinetradeshow.com or download our app from Google Play Store or Apple Store. Seek, find, trade with Stack Online. J Bakery and Photography. Bakafulu mukukuba ebifaananyi by'emikolo n'okukola keki z'emikolo ez'enjawulo nga birthdays, baby showers, graduations n'emirala mingi mu bikanga velvet, black forest, chocolate, fruit cakes menya ekindeke ki okuviira ddala ku $5,000. Weesa omukolo gw'omwagalwa ekitiibwa okubatuukirira ku Kira House, Pilkington Street e Nakasero oba bakubire ku nnamba z'essimu z'omwanga 0752 mm 7838 oba 0784 35 23 48
ne ku kibanda kya Facebook kyabwe J Bakery and Photography, quality and deliciousness you can't tell. Amanya gange nze kinene kyawanga kabona nze ndi kinene kyawanga wa 159 nva ku lusozi ebuwuni nkola ebintu bingi nnyo obugagga abakyala balemeddwa okuzaala zadde liganye bwe bituuka ku birwadde eby'amaanyi ebiremye tegera kye bayita emisambwa amayembe ebiteega ebitambo amajini amazuukizi emizimu gy'abaafa jangu olabe kinene kyawanga wano e Kagoma kasita otuuka e Kagoma ku stage ng'onkubira essimu 0703 38 939 oba MTN 0772 38 939. Thank you for watching Standard Television. Yes, we can. Katime ketuwadde mukalayika kabadde kamala kyenjagala okubanyonyola kiri nti amasimu gaffe gaguliddwawo. The lines are open, you can call in. Numbers that are going to be scrolling down there. Producer, please give me the numbers. Osobola okukuba essimu ne weebuuzaako w'otategedde about omulama gwe twogeddeko leero business oba olina okuteesa oteesa ng'oyagala abalala maybe bakimanyeeko. Let's say you have something new, you can always call in and please give us your views and also educate us more. But okuyiga tekuggwayo ng'omukugu yabagambye oyiga okuva otandikira mu buto paka okufa okutukula tuyiga. So you can always call in and give us your ideas. Ate n'ekirala omukugu tukyali naye agenda kuba kyatunnyonnyola ku business ya 21st century tugikoze tutya. Nenga tetunagenda wala kansoke mubuuzeko oba wiiki yegenze etya atambudde atya kuba tulaba wiiki etambudde enaatera okuggwa etambudde etya generally. Yeah, wiiki eyange tetambudde bubi. Nyinza okugamba nti eri 5/5 etambula bulungi lwakuba nti wabeerawo oluusi era ebinyiiza bisanyusa naye okusinga tetwesiba nnyo okubinyiiza amaanyi twetaaga tugawe ebyo ebisanyusa ebikwongera amaanyi okugenda mu maaso okusinga lwobeera ate bikumalamu amaanyi. So entambula simbi okutwaliza awamu era tugenda kubanga n'enteekateeka abantu baffe abaagala okuyiga ebintu ebyenjawulo tulinawo omusomo gwe tutegese mweno wiiki yennyini tutegeseewo omusomo gugenda kubeera ku Church House office. Hello. Sabo kumanya ko nejo kubidde. Hello. Sabo, hello. Mugula alikola ku. Kale sabo naje. Mukolo kaliwa kula mukiza. Kale sabo nange bwento. Nze kubidde wano mukyana. Sabo. Na kubye kushima emirimu gye mutukolera. Mitiyane waffe. Tusinye kuendeleza ya mutujagala. Sabo tweyanziza bali okusiima. Mbirako nnyo era njagala nnyo okumitinga omukulu oyo waliwo omukulu gwe tutera tukyaliza ayitibwa Ada. Twagala nnyo okujja okuwuliriza ebigambo ebyo ku ofisi naye obuzibu tulina simanyi era musobola okugulira ofisi emityana nsobola okukungaanya abantu nsobola okusomesa naye nyinza kola ntya nammwe kubanga tugulawo ka ofisi wano emityana nitusobola okweyunga ku nkola yammwe
webalire ddala omukulu okusinzira emityalo era n'ekibuuzo kyenina ekyokubiri mukulu kayibu wenga gwe tukyaza ku bidi nemityana oba nemubifo ebiriraanye okuba abantu bandyagadde okulaba bigambo byogera bulungi nnyo era bizimba nandikuŋŋaaniza abantu bange osobola okwesitulase mukama wange nojja tweyanziza ssebo era ngenda kuddamu bulungi nnyo kale neyanza mukama yes ekibuzo kirungi Emityana ate era Emityana waffe mpitaawo neneyongerayo katono nengenda ekigalama kakati Emityana w'okuggulawo office tewali buzibu bwonna kyetwetaaga tuba twetaaga omuntu gwe tukwatagana naye okuvaawo n'atukakasa nti ajja kusobola okukola naffe obulungi bwe tuba nga tumufunye mu buli ngeri yonna tugenda kusobola okuggulayo branch era nja kusaba omwami ono akubye essimu abeere nga ayongera okutugoberera oba oliawo n'okuggyako ku ofiisi zaffe tusobole okuba nga twongera okukwatagana naye bulungi. Offices zisangibwa ku Cham Towers kizimbe ekyo edda kyaliko UCB ekibeerako Stanbic Bank nebaako naye nga kizimbe kipya nnyo kati kirungi nnyo kisangibwa mu Kampala wakati bw'obanga odda ku side eri Jinja Road okisangaawo nga wakava ku bitaala ebya Ntebe Road. Ntebe Road watandikira okuva Kampala Road awo ogenda kubukako ekizimbe kimu mu town makati so wetuli n'olwekyo osobola okutweyungako oba okujja gye tuli netusobola okukwatagana. Kati nabuuza n'ekirala ogendayo Emityana beesunga okulabako. Emityana enteekateeka tebadde nambulukufu essaawa eno naye sobola okuyita mu ye kuyita mukulu oyo oba n'abalala abatulaba tusobola okuteekateeka Emityana tusobola okuba nti kubanga tewali ensonga lwaki tetujjaayo kirabika kuliko omukubi omulala. Ekirala abantu baffe kati nga bwe mbadde njogera nti emirimu gyetaagisa producer ojja kumpaako ku obadde n'ekibuuzo ekirala omukubi wakubidde simu obadde okyatunnyonnyola about gathering gye muyinawo eno wegenda okubeera obadde tonatugamba abalabi omulabi waffe yenna tulaba tulina olukuŋŋaana enkya effect okuba nti twaludde ku mande tetwalukoonako enkya lwakuna tulina olukuŋŋaana ku kizimbe ekyo Church House ekizimbe ekyo nno kyazimbibwa abakristaayo kizimbe kyamaanyi mu Kampala wakati tulinawo olukuŋŋaana awo tugenda okubaako naye nga nja kusaba buli ajja yenna abeere nga ayitirako ku Cham Towers tusooke tumala okuligestaringa then olyoka ogendewa olyoka ogende ku Church House obe nga ofuna kaadi ekutwala kijja kuyambako okuba nti oyingira omusomo gwaffe nga omaze okuyitira ku Cham Towers. N'olwekyo abantu abagenda okutweyungako oba abagala okuyiga loze eriyo omusomo oba eriyo essimu waba wali ku line. Mbadde nkunyonnyola nti abagala okukola abagala okutandika abagala emirimu basobola okutweyungako ne tusobola okubalaga emirimu giba gitya gitandika gitya naddala gino egya digito gy'osobola okukolera ku ssimu nga togenze kugikolera kutambula ogenda kutunda bino eri bikoze otya no you can get money otudde nga ate okola mikwano kuki ku ssimu yo. So tujja kubanga tusobola okubalaga enkola eno eri etya ate tulinawo n'abagenyi okuva South Korea bagenda kuba naffe era nga bagenda kuba boogera ku nkulaakulana eno. In fact omuntu enkya oyinza obutafuna katebe mangu oba abanaalwa tujja kutandika saa 7
tumalize saa 9 naye kiba kyetaaga okukwata akadde at least ku ssaawa 5 obenga otuuse ku Cham Towers then ssaawa 6 kitundu oba osimbula okudda wali ku Church House kubanga entebe ziyinza obutamala. Tulinawo abakungu okuva e South Korea bagenda kuba naffe, so waliwo ebintu bingi nnyo technology babadde ennaku zino zonna nga bategeka baagala kuleeta ebintu batulage biki bye baleese bipya biki ebiriwo ebigenda okwongera okuspicinga enkola yaffe gye tulina bakati ennaku zino obaotunira South Korea eddukira ku musingi ku speedi ya waggulu. Yes, STV. Oli kumpa obutereevu nyabo. Nyabo tumulireko gy'okuwulira. Anyway, omulabi waffe waba ajja enkya ku Church House oba ku Cham Towers asuubire kufuna mungi. Nga bwe kugambye nti tulina abagenyi okuva e South Korea. Bagenda kuba balina ebintu bingi bagenda ate okutulaga ebipya ebaleese kubanga enkola eno gyenkugamba eya digital tetuli tinno ebintu tubyeyiyiza wano oba tubisoma busomi ku gundi ku internet ne tukomaawo. Si ku Mr. Google yekka, tulina abakugu abava e South Korea nga ekintu kino bakugu nnyo era bagenda kuba naffe enkya. So nsuubira nti omuntu agenda okujja agenda kubanga ayiga ebintu bingi ngeri ki gy'osobola okukolamu ssente ate nga kati omanya abazungu bavudde ku nkola eri bavudde ku nkola eri gye babadde bakolamu ey'okukozesa omuntu sekinoomu oba kyetwandiise individual kugamba kuba nti gwe ogenda kunkolera kino gwe kukolera kiri nkusasule. Kati bakozesa system agizimba nebeerawo nebanga esobola okukola. Enyawo londinyamutanza ku sente meka oba bateekayo kifo galati. Webale nnyo nyabo tugenda kuddamu nyabo. Tweyanza nnyo nyabo tweyanzeke mpozi nga ngenda okuddamu kino ekibuuzo. Producer ogenda kuntegekerako ku waliwo omwami Dunlop waliwo ebintu byayogera ku kuvuganya ennaku zino okuliwo ku by'emirimu era n'obutagayaala kukola n'obutagayaala kuyiga. Okuyiga kintu kikulu nnyo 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 nnyo. Omwami oyo ayinza okwogera ku kuyiga n'olaba nga naawe kikutteko nti bw'obanga tofuddeyo okuyiga olwaleero ebintu bingi by'ogenda okusubwa, ebintu bingi by'ogenda okusasulira mu maaso awo obutamanya obusasulire, obutamanya ate buli expensive nnyo ng'ogenda okubusasulira ogamba nze kino saakimanya omanyi kino saakitegeera okisasulira okitegedde. So wetaaga okuwaayo okuyiga okulaba nti mwena kyokola ki. So nga sinaba kumuddamu ngenda kumuddamu omukyalo oyo ayogedde ku kyalo naye mbadde njagala producer tereyo akatambika Dunlop atubuulire. Kale nnyabo nawe gyebale. Angela kuvaawa Kawempe okulaba STV. Nti webala okulaba STV TV gikendeezeeko. Nyabo kendeza ku TV ogende maaso n'ekibuuzo kyo. Yes, Angela. My question is. My question is. Yes. Continue. Angela, we are listening to you. Please ask your question. My question is. This business, how do they withdraw money and how do they earn this business? How they earn and how they can withdraw this business?
much, Angela. We shall be answering your question shortly. Okay, twins ogenda maaso. Hello? Yes, hello? Yes, hello? Kale sibula gye baliko. Embuuza. Eno singa mangi funa kyetaagiseera kujja kulaba kati nange akolera beda wenze nnyumbi bukoone makini. Ese obwana nyumbi webala okulaba STV. Kugira bati bundiro nyo bakifuna kyetaagisa kulaba duuka lyange mu kibuga ng'efaanana n'olyeko kimpadde ennyumbi gye nikokola kowa. Okufuna looni kasooba anyway tugenda kukiddamu bwana nyombi katukiddemu. Esebo kale sebo naye gye baliko. Yes, oli kumpe obutereevu. Nti ayogeddeko ku kyokusoma nga omuntu okola sente kusinye naye ekyo okusoma kwetaagisa ki janga nzeeko okusoma mba ngenda kukola ki? Okay, webale nnyo. Twogera ne mukulwanyi ono era osinziddewa? Nze bantutamwanyi Mutebi nsinzidde Kitebi. Okay, webale nnyo mwanyi Mutebi tugenda kuddamu. Kyetaagisa ki okusoma? Okay. Waliwo omulaba oba producer? Hello? Mbadde nsaba nga ngenda okubaddamu bano nsaba otutereko producer ka video yako ndyoke mbaddemu omu ka video yako bakalabeko aka download era bongera okumanya nti okuyiga kintu kikulu kijja kutuyambako bwe mba nziramu bino buli omu abe ng'asobola okumanya ki kyengezaako okuddamu. When I'm driving, when I'm working out, I'm always listening to some kind of podcast with successful entrepreneurs. When I'm working, when I am replying emails, checking out social media, I have some kind of programs, educational programs playing in the background because I know it's not just how much I know, it's how fast I learn. In order to compete today, you need to learn, you need to grow. You cannot stop. That's what smart entrepreneurs do. And that's what you need to do as well. Remember, ignorance is not a bliss. Ignorance is poverty. Ignorance is an illness. Ignorance is devastation. What you don't know will cost you. So keep learning and keep growing, keep reinventing yourself. What you have accomplished in the past, it does not matter. It doesn't count. What counts, what matters is today, the present moment, and where you're going in the future. When I'm driving, when I'm working out, I'm always listening to some kind of podcast with successful entrepreneurs. When I'm working, when I am replying emails, checking out social media, I have some kind of programs, educational programs playing in the background because I know it's not just how much I know, it's how fast I learn. In order to compete today, you need to learn, you need to grow. You cannot stop. That's what smart entrepreneurs do. And that's what you need to do as well. Remember, ignorance is not a bliss. Ignorance is poverty. Ignorance is an illness. Ignorance is devastation. What you don't know will cost you. So keep learning and keep growing, keep reinventing yourself. What you have accomplished in the past, it does not matter. It doesn't count. What counts, what matters is today, the present moment, and where you're going in the future. mukulike eyo nnyo abalabe baffe katulowooze ka video kabakoledde ne straight away ne Mr. Kaiwa tugenda mu kuddamu ebibuuzo by'abantu ababuuzizza.
Nsooka ekibuuzo kya Mr. Nyobi. Naye nga tonaddamu waliwo kyenjagala okwogeraho katono ka video yako kubanga nina ensonga lwaki nkataddeko. Abantu baffe ennaku zino nga bwe nagambye olubereberye abamu bangi baagala ssente era baagala ebirungi. No, tebaagala kuyiga. Era kyovula abandi kati programs nga zino eziriko okuyigiriza ebintu nga bino abamu tebaagala bwatuuka bwati nakwata remote nasanga nga mwogera bwo ye ayagala music ayagala film baagala ebintu ng'ebyo ebyokuyi naye okuyiga bwobanga oyagala sente olina okuyiga engeri gye bazikolamu. Olina kubanga ignorance bulwadde bwobanga tuyize ebintu bingi ogenda kuwesanga nga buli kimu kikukuba obutamanya bulwadde bwennyini bulwaza otuukira ddala omuntu nolaba ddala nga yenayinayina stress emukubye naye ngaakulaga nti ng'ayagala sente azinoonya talaba wazijja naye nga walaba ebintu ebiyigiriza nga bino nga talina budde bwabyo. So n'olwekyo nze njagala nnyo okukubiriza abantu lwaki mbawadde ka video yako kubanga nze waliwo abantu bengoberera nensobola okubaako ebintu byenfunamu byenjigamu. Musajja akugambye nti niwaba avuga mu motoka afuba okulaba nti waakiri awuliriza abeera ne ka audio kawuliriza nga kalina kyekamwongerako ayiga ale nti obutamanya obusasulira buli expensive ujja kuwoza si kino saakimanya kale abantu bafuna sente kale ebintu ebibadde simanyi buno birimu sente eneze saabimanya saamanya kati ekyobutamanya tekikugisaako musango ogenda kubonaabona okiraba. So twetaaga okuyiga ate n'okukubiriza abazadde mukubiriza abaana bammwe okutega programs nga zino ezirimu amakulu ekuba osanga nga bali mu gundi mu simanyi zino gundi amukubye yiteke amukubye essasi akoze eki naye nga tasobola kugamba nti agambe omwana ayige alabe program esobola okukola ki eziyigiriza. Kati ndoza tuyinza ogendako ku bibuuzo ababuuzizza yasose yabuuzizza nti otandisa sente mmeka oba loan etandikira ku sente mmeka. Loan kuba nti ofuna loan ekisooka abantu oba waliwo abantu betuwa loan mu kerefu ba mirundi ebiri waliwo ba civil servants abo kisinziira ku sente mmeka zayagala era n'engeri n'omusala gwafuna era ayagala kumala bbanga ki ebintu ng'ebyo. So kakati waliwo ebintu ebisinziirwako okuba nti omuntu afuna naye nga tekikwetaagisa kuleeta musingo omulala gonna kasoobera nga oli civil servant. Ekirala waliwo abamu ate nga si civil servant naye nga alina naye ayagala kufuna loan. Oyo tumukubiriza abeere nga alina product ya KRF. Product eyo ye coin. Yes, kati coin eyo cryptocurrency aba alina okuba nga agirina nti bw'obanga ogirina ogenda gy'osingayo okiraba naye package erina okuba nga tekka wansi wa bronze package ebeera ku mitwalo 8 kakati omuntu awo batandikira okugaba loan. So n'olwekyo oba olina okuba nga okimanya nti security yo ye coin yo gwatali civil servant okiraba. So n'olwekyo ekyo kirungi okuba nga okitegeera otandika okusinziira ku ngeri ki gy'oba oyagaddemu oyagala meka ekyo kyoba ojja ku office twongera okulaga buli kimu ne tukirambula. Ekirala Angela abuuzizza sente ozijjayo otya oba ozifuna otya. Sente z'ofuna engeri gy'ozifunamu kwe kulaba nti ekisooka bw'oba oyise ku sayidi yaffe nga ofunye coin zo zibeera zikola sente ziba zikula sente zikula ekyo okifunamu sente oluvannyuma lw'ebbanga lye tujja okunnyonnyola nga oze mu office. Ekirala waliwo abafuna sente eza buli lunaku oba n'eza buli wiiki nga kampani ekusasula naye nga ezikuwa etya ekuwa okusinziira ku ngeri gy'osobola okukolamu olugambo.
kati waliwo abamanyira okukola olugambo luno lw'okumizigo olwo do terusasuza bakuba n'ekibooko naye ffe bw'okola olugambo olwaffe olwa kerefu eno mu bizinesi gye tulimu ya 21st century osasulwa ssente kati singa olukola ofuna ssente empitirivu mu ngeri ey'enjawulo n'olwekyo nja kwagala buli muntu yenna ayetaaga okumanya ebisingawo awo ojja olabe olugambo ogenda kulukola otya kuba buli gwokolako olugambo osasulwa waliwo percentage eyimiriddewo okuweebwa era yeetaaga okujja ku office kati ate n'ekirala esente okuzijjayo esente oliwaddembe okujjayo sente zo buli lunaku ozijjayo otya zisobola okuviirayo ku banka oba ne bank account ne bazisindikayo osobola okuzijjirayo ku simu nga bwolaba ojjayo eza mobile money nezikuweera ku simu yo ne bazisindika oba osobola ozijjayo mu ofisi yaffe mwennyini n'ozijjayo naye kati ebisingawo era Angela osobola okujja n'abafaana nga Angela n'ojja ku ofisi n'oyongera okubitegeera ate Enyombi yabuuzizza nti ofuna otya looni abadde abuuzizza nti olina okubeera n'edduuka mu kibuga okufuna looni kati ekyo yes webale nnyo tolina kumala kubeera n'adduuka okufuna looni yaffe osobola okuba nga gwe sente ogenda kuzikozesa emirimu gyemirala naye kasobeera ng'okimanyi nti zigenda kukola ffe otunyonyola bunnyonnyozi kiki kye zigenda okukola oba olina dduuka oba olina bizinesi ndala zitali za maduuka eri abatalina maduuka naye ng'alina ebirala byakola bingi emirimu mingi egy'ekika ekyenjawulo so ffe tetulina buzibu tusobola okuwa loan n'ogenda okola ki n'okola emirimu gyo ebisingawo naawe osobola okujja ku kyamutawaazi netwogera newabeerawo ne Mr. Mutebi okuva ekitebi abuuziza nti okukola bizinesi eno eya digito olina kuba nga osomye ekyenkanawa kati okukola bizinesi eno eya digito gye twogerako obuyigirize si kyekikulu naye ekikulu kwe kwekkiririzaamu kiringa oli bwanambuuza nti okugula essimu eya smartphone olina kuba na buyigirize bwenkana ki oba okutandika okukozesa essimu yange ku mobile money nina kuyiga kumala bbanga ki oba obuyigirize bulina kwenkana wa kati abantu bangi bakozesa smartphone basindika messages bajjayo ne sente ku mobile money n'amanya nti no password ngikwata bwendi ngiteekamu n'enzijjayo sente kakati ebyo byonna tebamala kutwala nnyo mu ssomero waliwo ebintu byoyiga ng'obiyiga mu ssaawa busaawa nga bakuyigiriza mu ssaawa oba mu ddakiika nga n'essaawa teweze n'obeera ng'obitegedde eri kino kidda eno kidda wano kakati naffe bwe tuli bino okuyiga bizinesi eno ey'okukola eno eri digito osobola okujja n'oyiga mu ddakiika ezitasukka 45 oba 3 nga wamaze dde okitegeera so n'omanya nti kakati bwe mbanga ntaddeko abantu tesente zijjira wano bwe mba ntaddeko koini zange nzikebera bwenti bwe mba nzijjayo sente nyiga peesa lino bwe mba nteekako bweriti kugamba so kyangu tekyetaagisa nnyo okubeera nti ogenda kuba omala ebbanga lyakuyiga ate ebbanga eriddako lyakukola oyiga bw'okola so bwana Mutebi naawe oyinza okujjako ku ofiisi zaffe netusobola okuba nti twongera okwogeramu suubira ojja kusiima ekintu kino ebibuuzo biweddeyo kakati mpozi era kyenjagala okubuulira abantu ekirala nti okuyiga ekyo njagala kyongerako nnyo amaanyi abantu baffe bamanyi nti okuyiga kwe kugenda mu ssomero n'ogenda mu ssomero n'oyiga ne bakusomesa osasudde sente naye kakati waliwo ebintu bingi nnyo ebyokuyiga nga bwe nagambye nti omuntu ayiga okuva nga muto okutuusa lwafa yes okuyiga ko tekulinaako ki kubanga bw'olaba ekigambo learning mwe muva ekigambo earning bw'otunira ekigambo learning lwakuba nti tetwakigize kukiwandiika wali naye ojja kukitunuulira nti bw'ojjako ero oba osigaza earning okiraba so kakati oba olina okuba nti weekuumira ku kuyiga bw'oba nga oyagala okukulaakulana kirungi nnyo obuteesamba kuyiga
Exactly. So now njagala kubiriza abantu mwenna abalaba STV naddala abalaba program ya FEN the business of 21st century mubeere nga mukubiriza abantu bamwe mikwano gyammwe okwongera okulaba nga bawaayo obudde okugiraba ate era n'okukubiriza abo abatalina mirimu basobole okuba nti bajja ewaffe gye tuli nga ffe mu KRF tulina ofisi nga wembagambye ku Chamtowers nti ojja kubanga olina ebintu bingi by'osobola okuyigako. Producer nandi kusabye essimu eri ya ofisi yaffe ya Chamtowers ogiteekeko wansi abantu bajja kubanga beebuuza bagenda kutuukayo batya banaatufuna batya giteeke obwo basobole okugifuna basobola okukubako ne basobola okuba nti bayambibwa bamanya endagiriro wawe tuli n'ebirala era n'ekirala nga bwe mbagambye nti olunaku lw'enkya tulina omusomo gagadde era nga omusomo gugenda kubaako abakugu okuva e South Korea era ne musajja yatandika ekintu wano mu Uganda ekyokuba nti tukola emirimu gino egya digito nga gye gisoose wano kati we twogerera okuba nti gifuuse ensonga tugenda kuba naye agenda kubaawo CEO nga annyonnyola ensonga emu ku emu diru yatandika okulowooza producer esimu togyerabira giteekawo wansi awo abantu gye basobola okweyambisa okuba nti batufuna agenda kubanga annyonnyola ensonga emu ku emu ku ngeri ki gye yatandikamu gye yavayo n'ekirowoozo kino ekyokuba nti atandika bizinesi ezifaana bwe ziti kati mu ngeri eyo tujja kwetaaga nnyo abantu abeetaaga okwetandikira emirimu abanoonya okukozesebwa basobole okujja gye tuli tusobole okulaba nga tubayambako kubanga omuntu ayinza okuba nga abadde talowoozangako okukwekozesa naye ng'alowooza kukozesebwa kwokka ng'ate egy'okukozesa oluusi gimuremye abantu tebalina mirimu oba abantu tebalina babakozesa kati si lwakuba nti no si lwakuba nti emirimu tegiriiwo naye abantu abamu nabo balina empisa embi okitegeera abantu balina empisa embi whereby omuwa omulimu n'akufuukira ekizibu abantu bangi babagoba buli kiseera yes abamu balowooza nti ebintu byangu nnyo bw'abazze olwaliro ayagala buli kimu kyonna kibeere nga kitambulaga bw'akyagala so nga ate si kyangu so kati empisa nazo kikulu nnyo empisa zaggwa mu bantu abantu abamu babakuza bubi ye n'alowooza nti kakati ye waba yasomyeko kiwedde waba yamaze okusoma balina kumwegayirira naye ate nga si bwe kiri ojja kusanga omukozesa nga naye yeetaaga okuweebwa ekitiibwa kati gojja genda eri n'amataatako kubanga wasoma gambe genda sikwetaaga kugenda ate onoonya omulimu okumala omwaka mulamba nga tugulina so si kwokka so abantu bangi bali awo nga ekituufu kiri nti emirimu nga agifuna naye ne bagoba empisa nga mbi okiraba so kakati abantu twetaaga okugunjula abantu n'abaana era abazadde abalaba puroguramu eno mugunjule abaana mubawe n'empisa ez'okweyisaamu mu bantu osanga abantu nga omwana abadde nga alaba amagezi agalina naye ng'empisa mbi nga buli wafuna omulimu bagoba guba contract naggwako nga bagoba kati ebintu ng'ebyo abamu tebalina mirimu lwa mpisa zaabwe empisa mbi nnyo n'ebirala bingi ebyetoololera awo so kakati naye ng'ate kale bwaba nga olwedde embeera bwetu bwali yakula dda bwatyo oluusi abaganda bagamba nti akakyama amamera ne bwogoola kamenyeka bumenyesi kati abo tusobola okuba nga ate bo tubalaga engeri gye basobola okwekozesaamu sayidi eno n'asobola okuba nga afuna embeera endi kubanga bw'aba atandise okwekozesa asobola n'okukolera awaka not necessarily nti osobola okubeera nti ojja buzzi mu ofiisi nosobola okukolera awaka n'okola bizinesi eyo n'etambula kakati Mr. Kayibwa akatalekeka dakikemu yoka kubaana bakadde katugenderera abalabi baffe bagambe yakantu bakagambo ya mulabi waffe ekyenjagala okumubuulira kiri kimu nti weetuli era tugenda kubaawo era mwebale n'okulaba STV kubanga ekyo kyamaanyi nnyo kituzaamu amaanyi okulaba nti abantu batufollowinga ate n'ekirala temwerabira nti omwaka tumaze okuyita wakati
bw'oba wasuubiza ebintu byewasuubiza nti ogenda kuba w'amaanyi omwaka guno era kakati ogenda kukola kino ne kino ogenda kukulaakulana kati essaawa eno olina okwegeraageraamu eminoga nti omwaka guyise wakati kakati ntuuse guno si gwa munaana onaatera okuwulira nga balangira ebivulu bya Christmas okitegedde kati aba Christmas banaatera okulanga tugenda kuba wano tugenda kuladaye bane tugenda kuba na kino kakati gwoba okyali awo omwaka manyi kakati mayina gamba omwaka gwali gutandika January ng'olya yeewalanga bwagenda okukola kino ne kino naye kati nga kukoze eki so njagala kubajjukiza nti mukole n'amaanyi mugezeeko okuyiiya munoonyereze bizinesi nga zino zisobola okukola bizinesi zino bweziri mujje tukole mirimu weegiri emirimu gyaffe jjo kati tukyetaaga abantu bangi twetaaga okukola nabo so njagala okubeebaza ennyo okulaba nti mutulabye mubadde balabi balungi njagala n'okwebaza kusiima mukadde wange maama Nateza Filista bangambye nti kwali ku mpewo oli mukulaba weebala okulaba programu era weebale n'okulaba nti otaddemu essaala okulaba nti tutambula bulungi weebale nnyo weebalire ddala mwebale Mukama Katonda abakuume kale abalabi baffe abalungi abatandise naffe programu ng'etandika ssaawa 5 tweyanziza nnyo tweyanze getemuvanga okuba naye keep watching tubeerako buli lwa Monday lwa Wednesday ne Friday repeats tubeera nazo ku Tuesday, Thursday and Saturdays repeats zibeerawo okuva ssaawa 10 paka ssaawa 11 naye ku Monday, Wednesday ne Friday tubeerako okuva ssaawa 5 paka ssaawa 6. Please follow us and please follow us on our Facebook pages STV Uganda. Like our pages, follow us, mulaikinga buli kye tuteekako. Thank you very much for watching. Sigadde amanya nze Omumbe Jajjaki tubirako nnyo mami wange manyi kwoli ondaba ne basisa bange bonna ne ba brothers bange mwebale nnyo kuba balabi balungi. Good night.